abatuzo okuva mu bitundu ebyenjawulo mu disitulikiti ye Bukoma Nsimbi basatira lwa Enguudo mbi mu kitundu kyabwe gebagamba nti tegabononedde bya busuubuzi neeyano. Tudde tusanga okusoomoozebwa olw'enguudo embi mu kitundu kyaffe nga tetulina we tuyisa byamaguzi byaffe abukusabala ogenda ebbeeyi y'entambula nga yeeyongedde. Mu ngeri yemu bategeezezza nti waliwo abatuuze abalala abalusuddemu akaba olw'amakubo amabi era ne babaako amagezi ge bawa gavumenti okuzzaayo enkola ya piida eyaliwo edda kubanga abantu bano baali bakola kinene nnyo mu kulabirira enguudo ne zitayonooneka. Jo twafiirwa omukyala waffe wano yafiira omukulemererwa ntambula nga yali alemereddwa nga azaala. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo ekya UNRA kitandise okukola oluguudo lwa Kagologolo Lukaya saako ne disitulikiti ye Bukoma Nsimbi etandise okuddaabiriza enguudo zaayo omuli Bukoma Nsimbi Bulenge Butenga Kabiji kya Kamunyu Mbulire Kayanja Kigangazi Kyaziiza era nga zaakukolebwa mu bwangu. Abamu kubakulembeze mu disitulikiti eno basazeewo okulambula enguudo ezikolebwa era nga mu bano kubaddeko ssentebe w'akakiiko k'ebyenguudo mu disitulikiti eno omubaka Veronica Nannyondo, ssentebe wa disitulikiti y'e Bukoma Nsimbi Fred Nyenje Kayira, omumyuka wa ssentebe Mubaraka Sebuufu n'abalala. Wano ssentebe Nyenje Fred Kayira basinzidde n'ategeeza nti gavumenti ebawa obusente butono nnyo okukola enguudo zino kyokka nga tezituukira mu budde. Kukuba nti gavumenti enguudo zino ziteekako ssente ntono nnyo ate ne mu butono bwazo ne zirwawo nnyo kola ki okujja. So twagala gavumenti etuyambe ngaffe abakulembeze kuba omulimu gwe tulina okukola kwe kubanja gavumenti ebyo byeteekeddwa okukola ki okutuwa. Naye bwerwawo kitegeeza n'emirimu gigenda kukola ki gigenda kutambula kasuubo. So batekemu supidi akasente bwe kaba katini bakaweereze mangu tusobole okukola egyo emirimu egiteekeddwa okuba nga gikolebwa. Omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Bukoma Nsimbi Veronica Nannyondo asabye abakola enguudo okuzikola nga ziri ku mutindo omuli okuteekamu ebigoma hampusi saako n'ebirala. Naye ekizibu kye tubadde tusanga nti bwe bakola enguudo bamala gayisaamu kuziba binnya kye tuva tuvuze tulambule era tulambudde buli we tulabye nti weetaagisaawo okulongoosaawo tubalazeewo ebigoma byetaagisa okuteekawo mu luguudo ate n'amakubo agavaako okuyingira mu byalo ebirala nago gakolebwa bulungi ne mu maka g'abantu kubanga bwe batagakola ettaka ne balireka waggulu era abantu bajja kujja baziba ebinnya baagala okukola ekkubo erituuka waabwe bajja kuza ttaka mu kkubo ate liddemu lyonooneke ng'ate tubadde twagala ekkubo lino balikole nga lya buwangaazi. Mu ngeri yemu asabye abavuzi b'ebidduka okubeera abeegendereza okusobola okwewala obubenje kyokka asabye abatuuze okukola obulungi bwansi ku makubo galeme kwonooneka. Basaba abavuzi ba bodaboda n'abavuga ebidduka byonna ebyanjawulo tukendeeze ku sipiidi tuvuge bulungi ate era UNRA nga tennava ku kkubo lino tugenda kwongera okulaba nga tennava litukwaza tulirambula bateekemu hampusi buli ewetaagisibwa tulabe ng'abantu bakendeeza ku sipiidi gye bavugirako. Obubenje bungi lwakuba abantu bavuga bubi n'amakubo gaadde mabi naye kati balikoze naye sipiidi naye ejja kwongera okutta abantu. Tusaba nga tebannaba litukwasa hampusi buli wezeetaagisibwa okugenda zigendewo ate n'obupande bw'oku makubo obulagirira abavuzi b'ebidduka nabo buteekebweko nga tebannaba kuwaayo kkubo lino.